nga ya boda boda debate ya security ya security nge etwalide boda boda debate yenu tegenda kugwa nabadde ne debate no muntu omu ngambuza enkoko ne jiche kyasoka ne mugamba nti jiri eryasoka nambuza nti kyogamba Katonda ya ino ditulako libenga likolaki so debate eya boda boda tegenda kugwa nga wola ba debate gasomango ino obudde oyina n'obuteesa ku nkoko yes yes e debate eyo ekyagenda maso ngeyo debate n'ekizibu kiri ludda lwaki kulwokuba abantu bangi abanene balina interest n'ekyo ekizibu kiri ludda wa ekisooka tuyina kye tuyita poor planning enteekateeka si ntuufu abajja ssente kuba boda boda tebafaayo aba boda boda stage ziri mmeka bo bafa ku kintu kimu ssente ekirala tewaliwo kye tuyita monetarization okubeera nga bamanya leero omuntu ayingira boda boda omulala enkya n'afuluma leero omulala enkya ate n'akola ki n'ayingira kati tebategeera ani mutuufu ani mukyamu ekirala obukulembeze tebutegeerekeka n'osanga ono akikulira ekitongole kikye n'omulala alina kyakulira bonna bagaba kaadi olw'okuba obukulembeze tebutegeerekeka omuntu aliwo omukyamu akozesa situation y'okufuuka w'amaanyi mu situation ng'ensi eri mu bintu ebitategeerekeka omuntu omugezigezi akozesa situation eriwo okufuuka ow'amaanyi okimanyi bulungi mukulu Simon ebitategeereka byetulimu byotategeera ebitategeerekeka obukulembeze bwa boda boda tebutegeerekeka okimanyi bulungi nnyo nti waliwo situation mu ggulu sitaani yayagala okufuuka ow'amaanyi naye nga talina wafuukira w'amaanyi mu ggulu ye kye yakola sitaani yateekawo situation n'agaana okuvuunamira Katonda nababeera nga bamugobayo n'ajja ku nsi ng'ayagala abeere w'amaanyi ku nsi kati omuntu omukyamu akozesa situation oba obunafu bwonna obuliwo okufuuka ow'amaanyi bwe buzibu